Amazima gaagano ku biyitingana makati ga Dr. Hamza Sakate ne Grace Khan, Honorable Segirinya ayimbuddwa so ng'ate Pastor Bujingo alabudde abamwogerera. Kalago n'agasingawo g'oba olindirira mu bujjuvu. Baliko gye mutuusako engalo bannayuganda bannange mawanga ag'enjawulo gye musinzira okubeera ng'ate mumpuliriza. Mukola ky'amaanyi nnyo nnyini ddala Katonda abasasulemu ekisinga obulungi mu budde bwammwe bwe mumala wano eno ng'ate mumpuliriza. Kye mukola ky'amaanyi nnyo, I don't take it for granted era mbaagala nnyo mbagalira ddala. Mbeebaza mwe abasubscribinga buli lukya, mwe abalayikinga, mwe bakomentinga ku vidiyo zaffe ze tuteeka wano ate nammwe abasharinga. Kye mukola ky'amaanyi mwebale nnyo mwebalire ddala. Manyenzo Mumbejja Aisha Nassolo wano ofunirawo updates zonna amawulire ate agagenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda ku celebrities baffe bonna Sakate n'abo abali wabweru w'eggwanga. Amawulire gonna amalala agakwata ku bahustlers Sakate n'okubeera ng'ennaku ezimu tubeera wano of course tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ezitali zimu oba endala. Ngenda kusaba gw'oyakaneyungako essaawa eno yennyini bambi subscribing ateekako akadde mukwano gwange tojja kwejjusa era mbaaniriza mu mwezi ate omupya ogwa Desemba. Mbaagaliza birungi byereere mu mwezi guno. Saba Katonda ate abanguyize mu buli kimu kye mutuusako engalo Sakate n'okubawa obulamu obulungi. Omwaka guno nagwo bwe tutyo tugumaleko mu mirembe. Obutakulisaawo kantandikirewo ate nagandeese olunaku olwaleero wabula nga sinnagenda wala kansooke ate bambi njagalize munnakatemba ono James Charles Senkubuge amazaalibwa amalungi ag'essanyu. Tumwagaliza buwanguzi, tumwagaliza buwangazi mu bulamu bw'ensi eno. Nawe nakuziza amazaalibwa olunaku olwaleero mukwano gwange, nkwagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu, nkwagaliza obulamu obulungi, nkwagaliza obuwanguzi mu buli kimu munnange kyokwasaganya. So nga ate ye bambi Honorable Segirinya Mohammed omubaka wa Kawempe North wetwogerera ate olunaku olwaleero bambi ate ayimbuddwa ku kakalu ka kooti kakakadde kalambirira era bw'atyo agenda kuba awoza ava wabweru olw'ensonga nti bambi obulamu bwe tebuli mu mbeera nnungi n'akamu n'akeddagala. Ffenna nga wetwabimanya abantu batuukakawo n'emabegako n'okubika ate omukulu ono Honorable Segirinya ne bagamba afudde olw'embeera y'obulamu bwe bambi etaali nnungi wabula bigenda okuzuuka nga bambi mulamu wabula nga yadde yali mulamu era ng'embeera ye bambi teyeyagaza nga kye baagala kimu bamute asobole okubeera ng'atakola kyafuna obujjanjabi mu basawo ye be yeekakasa wabula ng'ekyo baali beeremye okubeera nga bakikola naye nga wetutuukidde bambi olunaku olwaleero bw'atyo ayimbuddwa era bambi okwebazibwa kugenda eri omukyala Shamimu Malende olw'omulimu ogwo ate bambi gwakoze Sakate n'omwami oyo Ssaalongo Elias Lukwago. Beebale nnyo beebalire ddala kubanga betwadde tusinga okulaba ate mu nsonga eno namwenna ababadde baagaliza Honorable Segirinya ebirungi ababadde bamusabira bambi mwebale nnyo mwebalire ddala. Omukulu ono olw'omutima gw'omulungi bantu bangi nnyo ababadde bamwagala. Segirinya Mohammed okuva we yalondebwa abadde tatudde nga babaka banne abalala. Birungi bingi nnyo bye yakola mu kaseera akatono nga bakamulonda so bambi bangi bamulinamu essuubi bangi bamwagala. Weba yayimbuddwa ago mawulire malungi nnyo nnyini ddala. Katumusabire n'emisango egyamujwetekebwako bambi gisobole okubeera ng'ate bamutunulamu basobole okubeera nga babaleka ye saako ate bambi ne Honorable Alani Sewanyana. So nga ate mukwano gwange byonna bye tuyitadde ku bbali ate olugambo lugenda mu maaso n'okubeera ng'ate luzunga wali ku mukutu ogwa Facebook era ng'eyalutandise si mulala ye mwana muwala eyeeyita Sheila Flowers nga screenshot eyo ate gy'olengera essaawa eno emunango oyo bw'atyo yavuddeyo n'ateekawo ate ekifaananyi kya Dr. Hamza ng'ali ne Grace Khan era bw'atyo n'atutegeeza mbu okusinziira ku kunoonyereza ye kwe yakoze yagenze okizuula nga Dr. Hamza ye taata lubuto ate munange wa Grace Khan era bw'atyo n'atutegeeza ng'olunaku lw'eggulo we yagenze ate bw'atyo ne bamwanjula ewaabwe w'omuyimbi oyo Grace Khan. Wabula nga njagala okutegeeza mukwano gwange nti bino si bituufu n'akamu n'akeddagala si bituufu. Nze nagamba nti eno news channel niwo kubeera nga nkuleetera olwo lwonna olugambo oluyitingana wemba nze nganze omuntu sirukakasa ne nkutegeeza oluba terunnakakasibwa nakyo ne nkigamba nti bino biteereberezebwa then n'ebikakasiddwa nabyo ne mbikugamba kyekyo kyenkola nti buli lugambo lwonna lwe ndaba nga luyitingana kuba olugambo lwo luyitingana bangi nnyo balukkiririzaamu wano basiba babika abantu ne bagamba gundi yafudde bangi nnyo ne bakkiriza era bambi ne batandika n'okkaaba omuntu oyo waaba abakwatako wabula tugenda okizuula nga bikyamu. So nze olwo lwonna olugambo ndukuleetera nti gundi bamubika oba kino na kino kyekibaddewo wabula ate ne nkutangaaza okusinziira ku kunoonyereza kwe tuba tukoze ne ngamba nti ekyo si kituufu oba kituufu. So bambi binene ebizunga nti Dr. Hamza Sakate ne Grace Khan waliwo ekigenda mu maaso agakatona mu ggulu si bituufu. Ekifaananyi ekyo Photoshop nagamba nti abaana baakuguka mu kye bayita computer era banaye
ye tulina okwegendereza nnyo olw'ensonga nti bangi nnyo abantu bakyasibwa, bangi nnyo bakyaswazibwa olw'embeera eno eya internet, olw'embeera eno ey'abantu bano abakuguka mu kigambo kompyuta, nti omwana asobola okukwatira ddala ekifaananyi kyo n'akigattagatta n'eky'omuntu omulala sinakindi n'akukolamu vidiyo ng'abantu balaba yeggwe kennyini naye ng'agakatonda mu ggulu si ggwe. Ekyo nno bakikoze mu bantu bangi, oli ne bamuteeka mu vidiyo naye ng'ekyamazima si yeye ng'era naye akimanyi, wabula ng'abantu bo balabira ddala yeye era nga tasobola, nga kizibu nnyo okuvayo n'abannyonnyola ne bakikkiriza. Ekyo nno omukwano gwange gwe omulembe gwe tulimu, so nga watunuulidde ekifaananyi kino nga totaddeemu kulowoozako n'okitunulira nga bw'okiraba ekyo kyemuteredde ku screen yo, naawe oyinza okukkiririza ddala nti Dr. Hamza ali ne Grace Khan, wabula njagala okutegeeza nti ekyo ekifaananyi baakigasse bugassi. Dr. Hamza bamuleese buleesi ne bamuteekawo awo naye ng'ekifaananyi ekyo tekiriyo era tekibangayo. So na bino ebizunga nti Dr. Hamza ye taata lubuto wa Grace Khan si bituufu n'akamu n'akeddagala era tannagendako kukyala wabwe wa Grace Khan. So mukwano gwange gwe wenne yabiwuliddeko eyo mu nkuubo, nze nkuleetedde mwana muwala oyo gwe nalabye nga abipostinze oyo Sheila Flowers nga wolaba screenshot eyo si kalebule munange naye ng'ate bituufu. So kitegeeza n'abalala bangi nnyo oba oliawo beesaasobodde kutegeera nabo babipostinga sinakindi n'abamu ku bampuliriza essaawa eno balabika babikiririzaamu naye nga mukwano gwange si bituufu n'akamu n'akeddagala. Taata lubuto wa Grace Khan bangi nnyo be bazze bamusibako nti ate ono ate oli nga ne yasembayo ye Prince Omar fenna gwe tumanyi obulungi bagamba nti ye taata lubuto, wabula bangi nnyera sitiru be bazze bamujootekako. Teri mutuufu amanyi, teri kituufu, teri amanyi kituufu ku taata lubuto wa Grace Khan. Ye kennyini Grace Khan ng'omuyimbi maama lubuto yamanyi omusajja oyo ate yakola ki eyamufunisa olubuto. So bambi tulekerawo okubeera nga ate tumusibako ono tumusibako, olina okwonoonera abantu obufumbo bwabwe. Wakati Dr. Hamza musajja mufumbo fenna tukimanyi bulungi, yawasa Rema Namakula. Kati saano bino binene bwe bitandika bannange okuyitingana nti ate yakoze bino ate yakoze biri, ebintu bino si birungi n'akamu n'akeddagala. So bambi bonna abali eyo nga babigattagatta ne babitambuza ekikolwa ekyo kye bakola si kirungi n'akamu n'akeddagala. Naye nga nkwagala nnyo omukwano gwange, ngenda kuba ate nkulekerako munaye Pastor Bujingo bw'atyo ng'alabula bonna abagenda mu maaso n'okubeera ng'ate bamwogerera nti byonna ebinaabatuukako tebamunenyanga, oba nkuyite kutiisatiisa oba nkuyite kulabula, nze nange mbuliddwa ate ekigambo ekituufu ekyokukozesa ano kuba bingi nnyo byayogedde nti bangi nnyo bali eyo, mmanyi abalala baafa abalala baakola batya, bingi nnyo bagamba nti lubaale w'omulamu tasamirirwa ate bw'atyo n'akuddira mu luyimba taluwoomya. Kale n'olwekyo kamukulekereko naawe kennyini omwewulirireko ng'ayogera. Kati gw'oba otubulira mu comments kuno kulabula kutiisatiisa kukola kutya naye nga mbagala nnyo temuseetuka, nkomawo n'amawulire amalala ate mangi nnyo mangi ddala. Kyengenda okusaba kiri kimu gw'atana subscribinga teekako akadde such that buli vidiyo gye nfulumya gwe omu ku bantu abasookera ddala okubeera ng'ate bagiraba. Nkusaba okomentinga ku kyonna ky'osobola okubeera ng'ate oyogerako. Abankuumire, goodbye for now, toseetuka. Hallelujah. Munzikirize njogere kino mu mutima mulungi. Bw'obanga obuliddwa ebyokukola tolumbanga Bujingo. Nkiddamu gumu. Bw'obanga obuliddwa ebyokukola tolumbanga Bujingo. Bujingo tasimbiddwa mu kibuga masomero, tasimbiddwa mu kibuga taata wo ba maama we, tasimbiddwa mu kibuga baaba wo ba mwannyina, tasimbiddwa mu kibuga nti nagagga gundi. N'abo oba oyinza okulowoozaako nti kati bali mabega wange bammanyi, bammanya lwa musajja oyo. Omusajja oyo mulamu, Yesu mulamu. Omusajja oyo Yesu mulamu. Oli wa ddembe obutanjagala, toyolesa butanjagala bwo, ofunye okulabulwa. Nsobola okujjirayo lisiti y'abantu nga 50 ng'okubonaabona kwabwe kwa lwatu, nga bwe nkugamba nti gundi mu biseera bye nali mbonaaboneramu yaleetanga live Facebook ye n'agiteeke nagani wa bagwayo dda kana niteri bantu nga sina mulokole nga wa ddiini ndala naye ng'ali interested mu kunnwana. Nsobola okuba ndi gundi ndoze mwamulabanga Facebook ngalaga teri bantu kati mbuulira gy'ali. Oyina gw'olowoozaako ate ateekwa okuba nga yeye naye ateva ku oyo n'abalala bangi nnyo. Bw'obanga obuliddwa ebyokukola omuntu gw'otamanyi bwe yajjanga Bujingo
ngobo omunonyo osiba wetolonoga naye ani yamusimba. Waliwo omusajja yanga nti Bujingo yingira ekibuga. Ene kanisa enjawulo egiriko. Teriko nti no taata wange yegundi owali ajja kujja ngambe toyogera byoyogera. Kanisa zonna ekyaziremesa okulakulana ne zitandika okubanga zikonziba bukonzibi ziriko abaziragira. Ogitandike abantu babalaba nga ogenda nnyo ne bakontrolinga ne bakuyita ku kitebe ne baweerezayo abasumba abalala ne baleeta ababuulizi. Abazungu be bakyazanga tebalina byakukola ne babagamba isekolawe. Abazungu abo be babakyaza ne babayiwa mu kanisa oba batamiivu oba bakola batya. Abazungu mubalaba bangi kyeruba tutabettanira. Omulaba ku kyaki nga yabuulidde n'omusanga nga ayina waanywa omwenge n'essigala. Abeera ku kyaki kubanga mweru si kubanga mulokole. Kubanga asobola okuwa pastor sente bwali bali nnyonyi. Yamujja bweru n'amukyaza naye ng'akyaziza mutamiivu munywa sigala. Nze sibakyaza abo. Ekkanisa eno eruma abakadde baabasumba. Ebalumira ekintu eki si be baagitandika. Eno ekkanisa eriko Yesu yagitandika. Ne gwe naliiramu ne mugamba owange bibino byennyina mu kwolesebwa naye tiyannyamba. Era ensonga lwaki talina buyinza ku yo. Kati eriko nnyiniyo. Nange bwe ndifa aligikwasa ate omulala. Naye nga nkyali mulamu wandibadde okkiriza n'ofa olumbe olwakutonderwa n'otawakula ky'otajja kusobola ku Bujingo. Ekyo nno nkyogedde lwa kisa mu kisiibo kino. Nkugambye eriyo abafu eriyo n'abalamu. Abalamu ntabuti abantu okungolookokerako. Naye nandiga nti gundi kebera n'ebyafaayo bwerabe bwe yalwana n'ekkanisa. Abamu abali mu palamenti baavaayo. Abali ba minisita baabo bagobako. Siri muntu kyemeza siri kyereeta. Waliwo eyandeeta. Abiyita ebyokutiisatiisa lumba. Abamu betulwanagana nabo beefuulanga abalokoli balina n'amakanisa. Gwobeera okwowola Katonda ebyaddala eyakuyita nga nabo bali eyo baasama fire naye nga teri bulokozi omuliro baguyita tojja. Zaburi 18 olwanamu olumu bakoowoola naye tuwali bulokozi. Bakoowoola Mukama naye tabaddamu. Nga balwanye okulabika ndi Kanani abeera mukalu. Balwanira mu buli ango. Gwe wali olabyeko gw'otolabangako. Ayina amannyo atayina mannyo. Oweekiwalaata akyayinako enviiri. Omumpi ennyo bonna. Era naawe ne bakuluma ne bakubuza gwe okyagendayo Kanani. Okyagendayo bakasajja ako. Yasajja kaaba waaki. Waliwo eyantuma yaŋŋamba Bujingo genda mu kibuga. Waliwo eyantuma yaŋŋamba Bujingo yingira ekibuga. Waliwo eyantuma yaŋŋamba Bujingo yingira ekibuga. Osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole.